Olunaku lwa leero bano bakedde ku community center okuddamu okulonda obukulembeze bwabwe era ng'okulonda kuno kukulembeddwamu atwala ebyokwerinda mu kibiina kya NRM Benon Ssekannyo ng'ayambibwako abalala ne basoma amannya g'abalonzi. Wabula babaddewo okwezooba abamu bwe basangiddwa mu regisita y'ekibiina ate abamu ku batabadde mu regisita ababadde bakaayana ssaako n'okwemulugunya ne batandika okulondesa. Lwaki bagamba balekerawo okusoma? Bwe manga ndi mwana wa Ssekujja mwogera zenga yeesimbye wakimba simulonda waki bagambira beewa. Wakati mu kulonda abamu ku bannakibiina balabiddwako nga basika abawagizi okuva mu layini zaabo be batawagira ekitabudde abalondesa ne basula ku maloboozi. Oluvannyuma okulonda kugenze mu maaso era nga Abbas Ssozi yalondeddwa nga ssentebe w'abasuubuzi mu kibiina kya NRM nga yabaddeko n'amyukibwa Faizo Kigongolujja, omuwandiisi ye Patrick Sekatawa, ow'ebyensimbi ye Davis Kasibante ate omwogezi ye Girimanya Comfort. Nalweiso Grace nafuna obululu 11, Abbas Ssozi nafuna obululu 83. N'olwekyo nangirira Abbas Ssozi okuba chairperson wa Interpreneur mu Mukono District. Abamu ku banna NRM bategeezezza nti okulonda tekubadde kwa mazima na bwenkanya. We agreed, we have minutes. At the end of everything, coming here, we expect the Electoral Commission to be in charge. What they did is to make sure that the two ladies that came as chairpersons contest against Abbas. Now, whatever we agreed, Electoral Commission changed it, and Electoral Commission team, they chaired the meeting. Ensonga Mukono tulina obuzibu bw'amaanyi nti ba NRM abalimu bagamba nti ekintu kyabwe bo NRM yaabwe tewali muntu mulala ajja oba kuvuganya oba kweyongeramu era bw'ojja okuvuganya balina okukubira ddala bakujje ku layini kubanga ekintu ky'abantu balondemu. Kyova olaba nti ne regisita zikyusibwa buli kimu kikyusibwa kasita wabanga wavuddeyo omuntu azze okubavuganya kati nze yakulira ebyokulonda e Mukono Benon Ssekannyo ategeezezza nti okulonda kutambudde bulungi nga kubadde kwa mazima na bwenkanya. Era abantu bonna tubasomye ne babeera satisfied era ne bakkiriza okulonda. Era nga bwe tulangiridde abantu abo abayiseemu tewabaddewo mutawaana, abantu babadde n'ebirowoozo byabwe era ne balonda abantu be baagala. N'olwekyo omulimu tetugusanze mu buzibu lwakuba nti tukeereyeemu olw'okuba nti tubadde tulinda lisiti endala okugitugattako. Tekitera kuba kyangu kusiŋŋana gwe bawangudde kukkiriza nti bamuwangudde mu butuufu, naye nga ffe kati abakulembeze eddeni lye tulina kwe kulaba nti tubazza tubakomyewo kubanga bino kuwangulwa kwa bulijjo era twagenze mu muzannyo guno nga guteeka okubaako awangudde era ne gwe bawangudde. Bya Eric Iga, Salt TV, Omunnyo.